Kakati ebiseera bino okusinziira ku current affairs oba ebitambula mu ggwanga naddala politically. Omuntu gy'osobola okujja amaanyi agayambala logo y'ekibiina sina kibiina kisinde. Kikulemberwa General Muhoozi Kainerugaba, Piero U. Kitegeeza omaze okubrandinga yourself. N'olaga abantu, this is where I belong. Kye kiri ky'ogambye nti abalina obuyinza abantu bakimanyi nti balina ssente. Era okutuuka okwambala ekyambalo ng'ekyo kitegeeza bakuwadde. Babadde bamu ku ba main sponsors ba sheyo. Otegedde? Kitegeeza bw'okaabira abantu nti bakuwa ssente, abantu batandika okugamba olabika obakudaalira nabo. Njagala kukiddamu olwaleero era nkyakiyimirirako. Naye mbagamba olunaku lw'owulira ba FDC gye ndowooza nti erina abasajja emmekete. Ffe be tubadde tulowooza nti bali mu opposition bakolera bataddemu M7 ku nninga. Bwe banaakeera olunaku lumu ne bakola ekibiina ky'ebyobufuzi mu kaseera kano akazibu k'olaba eggwanga lye kalimu ne bakkirizibwa okukirigestalinga. Bwe nja okutegeera nti waliwo ebintu ebitali bituufu, bannaffe abamu badde batulimba tebabadde b'opposition. Baba bamenye etteeka. Nakuwa ensonga zino wammanga. Kansooke kwesooka. Soko demo statement yo nemye okugitegeera. Njagala kukiddamu. Ku channel eno gye bayita Focus 360. The final channel. The final channel Kavuna Mawanga. Olunaku FDC Katonga. Bwe nakeera ku makya n'ekola political party ng'eri fully registered nga teyinaamu buzibu ng'eri active mu kaseera kano akazibu k'olaba ke tulimu ng'abakulembeze baawe be tubadde tulowooza nti Mwami Museveni bamuteeka ku nninga ebintu ebitambula mu ggwanga bebazze boogera bimutiisa kijja kumpa endowooza nti abantu abo abamu babadde tebakola babadde civil opposition. Babadde bali wamu ne Mwami Museveni kubanga okurigestalinga political party mu Uganda naddala ng'oyina amaanyi ku level gyenda abamu abali mu kibiina ekyo gye bayina saawa zino kiba kizibu nnyo nga saawa zino ekibiina kya Nobu ekiriwo kyokka eky'amaanyi kitadde Mwami Museveni ku nninga nga ne process gye baayitamu okurigestalinga ekibiina kya Nobu mugijjukira bulungi. Nakuwa examples. Nenkugamba n'okugamba abasajja abamu n'abakyala abali mu electoral commission baagobebwa paka leero tobawuliza. Kyongera okulaga how a serious political party obuzibu esobola okuyitamu ng'erigestalingibwa. Paka leero ekibiina kya National Unity Platform constitution yaakyo tebangako approved. Tuli myaka emeka? Ena. Paka saawa leero ekibiina kya National Unity Platform constitution yaakyo ekiyamba okukola emirimu egy'enjawulo. Electoral commission yagaana ogikkiriza nti ntuufu. Kakati olaba buzibu buli kaseera ekibiina kya Nuupu abantu abagamba nti ekibiina tekiri mu mateeka bakitwala si kyabwe abakulembeze abali mu sibeebo constitution egamba bweti n'abalala era ebintu ebimu bikyalina mu kkooti ku kibiina kya National Unity Platform. Kakati gwe mu myezi mukaaga saawa zino ze njogera tubulayo ndowooza omwaka nga gumu n'omwezi nga gumu n'emwezi tegukyawera kambale rafule mwaka gumu okutuuka ku nominations. Kakati njagala ombuulireko if someone is serious mu byobufuzi nga ayagala political party reactive enavuganya mu kulonda okwa president kwe tugendamu njagala ombuulire emyezi mukaaga gimumala okubanga amaze okukola ebirina okukolebwa. A person who has failed to run a city wants to run a national grassroots party.
really? Now this one, who has he ever managed? What has he ever managed in life? Apart from political nobodism, where he's been killing political formations, the DP, SUBI, FOC, DJ, wherever he has left those political formations, he has left political turmoil. He attempted to bring political confusion to FDC, and we stepped on his neck on that. I am happy that he found us a lot, and we managed to block his political schemes. Ebiri enajja na nkumi n'ebigambo ebyogerwa. Simanya kasanke kakulema. Simanya olema okukula akulanya ekibuga Kampala n'olowooza. Onasobola obwa president. Ye nga amuli yatyo obwa president bwe yabusobodde ddi. Omanyi bagamba. Bw'oba olina enzigi ez'endabirwamu tokasuka mayinja. Owulira muganda wange? Ye nga amuli yati bwe yasobodde ddi. Wa president. Nana Herbal Mouthwash. Ili dagale tufu. Yenaga kasamu kujanja menduwa deza amanyo. Amanyo kwa kuruma. Bosaye chocha. Obeji nyo kwa kaka sanyalala. Bosanyo bamoru saisai. Obo gaiza ludarumu. Senyesa nana. Na iwe gende deza abafere. Teba kuguza kapa mkutia. Musange mufama sezo na. Nana. Yaka kasiwa National Drug Authority. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zoneze taka omuno okulikula kulanya. Tuzikolako tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza na abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753 3 9 mukaga m oba 0705 4 9 93. Tufuna ku WhatsApp +9 3 3 mukaga 2 3 8 8 5 9. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zozola bakusikuliniyo. Focus 360 da final channel kwe mukutu kwoli ngabulijjo wabera wensonga atubera tujiingira mu buyingizi mu midweek ngaye mwangamba between the lines okuba tochi mu nsonga ne Farukali mulete ne wakati mu wiki wabera wensonga eye gumba jabalina okutangaza mu onako olwalero ngabulijjo ndi ne Farukali mu Namasaka buza kuba kulaba ku da final channel. Olw'obudde akakuba kuba tetugenda kubuuza be Masaka. Be Masaka mwemwe esoose mwebale kulaba kabuna mawanga eno kyano gye bayita 360 Focus 360 the final channel mwebale nnyogira bakubanga ate mu musukulumye omukulu abadde ng'ambye ngira kutumira be Masaka kati nensalawo mwemba sooke abatu waliwe ya ngambi ya wachi Masaka yesesri mbayo kati chirunjo jisoseza so tubeba zaba tulabo kuva mu America, Canada, China, US, Asia yonna Africa yonna abantu abawangalira mu East Africa wano amasaza gonna Gomba, Buddu, Buwekula, Busiro to mention but a few. Okay. Tubeba zamwe not tulaba era mubereko information sharinge etuke kwa abantu Ngabulijjo Almutawa Enterprises Uganda Limited banafe ba real estate tambula nabo Nana Herbal Mouthwash basawo bakamwa manyo bibuno lulimi kisu Nana Herbal Mouthwash Haji Yasin Kizza ye musomi wa dua gwena waline ebizibu ebyenjawulo mukoneko ku namba y'essimu eyo munatusonyiwa okuddukamu obudde butugenzeeko kakuba kakedde kutonya ne tulina ensonga nga 2 ku 3 tulina ensonga ya wizo
chemanyi gwali eyo wajirabye kodda naye wanotubera tukuba tochi munsonga ensonge eyo dala ya dala katemba weba ya dala chavudde kuchi wabakatemba chechi balibwa farukala ja kuba kuba tochi onako radio FDC Katonga eyabesi gesemuju alukwago yatuzizza negamba nti ye wadde myezi mukaga balete kibiina kyebyobufuzi kyebaagala okuleeta okuva mu national consultation zaabwe wabula nga ate bagamba nga tebalina bakuleeta kyabwe bagenda kukola ekyafaayo bagenda kuggalawo ekimu eky FDC nti constitution bwegamba okuggalawo eky FDC ne bakiteekamu ekirala olunaku olwaleero ne najja nankumbi naye tuuzizza ha najja nankumbi abasajja alina obusungu buva ku ggumba lukwago tasiba tuse so katutandike ne wizo tutandike ne wizo olunaku olwaleero nyaka tube mu soft muko ensonga ya wizo eno wizo akuba oluyiba aba nobody generational promoter nobody aina okuba ye promoter agenda okusinga okubanga afuna kuba ali ne skin yali amusi wizo ye yasemutte teyali nze kwata nti kabadiyo bachi ensonga zo wazirabye zabadde wano wamwe machi indiye famire yomwami Mayanja. Mayanja family. Aba Joseph Mayanja. Joseph Mayanja. Kakati family. Nkubi. Ebyafaayo byayo. Tonsa saga sina yogera bigambo bi. Family eyo njirina maka kwate jogere kwa. Kati katoyagala tujiveeko sheno njikulekere. Ne producer. Nazala okolera abantu. Kubanga nzo kimanyi city obola. Neera tukolera nnyo abantu. Ata abantu boogerako with the facts. Eno program obeno channel kyekigiyisa kabuna mawanga. Nokuba tochi mu nsonga. Yale program eno twagituma between the lines. Ebigambo betwogera bigifitinga mu ddala. Amina. Obandogambe bya family. Ebyafaayo bya family. Tusobola okusooka ntubirambula abantu ne bongera obitegeera. Nga tunatuuka ku mukube. Wanda yagambe yakabye nga kabizi. Nga tunatuuka ku mukube. Generational promoter. Ebyafaayo bizze. Omanyi sagala kwogera ku wizo. Nga soogedde ku waggulu gy'ekiviira ddala. Ku kamiri. Kubanga yabakwatira omumuli. Ye famire. Gubagamba agulawo oluggi lwa famire kuzina ensonga zonna. Yasamba akajjika famire. Kuzina ensonga zonna ze twogerako ez'okuyimba, ez'okukuba. Tosobola kuboogerako bano. Naye omukulu tokoze ki? Tomwogeddeeko. Omukulu Joseph Mayanja ajja alabikirwako mu butambi bungi. Akamu ku bwasembayo yali asenno aba booda, wa booda. Wa booda yamukuba mizibu. Owa booda. Baamukuba kibooko. Naye okumala bano okumala ate ye kamiliyoni awukamu. Enkola ye ey'okkuba ate abantu baakubye abamu. Olumosi ate be bayagala bajje bamwetondere. Ebyafaayo bya kamiliyoni. Anti aba ayinza okwongera. Akukuba paka we weetonda. Era abaana abo ne bagamba naye omusajja oyo abaana bali muzinduukiriza ye alibagamba ki? Nga bamuyiseewa ku jebbi. Naye n'eggaali ebiseera ebisinga basinga eggaali 24/7 gaali. Emabegako twali twakalaba ogw'otayagala kwogerako muganda wo Palaso yali asse muganda wa Foli Alien Skin. Era omukulu amaanyi gonna gayimiriddeko ovuleeti. Ensi yonna ekkiriziganya nange. Nti amaanyi ago gava ku bikonde Palaso be yamukuba. Mu mpi bikonde nsamba ge. Empi za baba yanja famire zirimu omukisa. Engumi ezaamukubwa empi n'ebirala g'amaanyi kati gayimiriddeko. Gwe musalaba gwe yeetikka. G'emaanyi gayimiriddeko omukulu. Kwajogera ensi. Naye kwakubira abalala. Ebugwanjuba. Ebukiika kono newa nebukiika ddyo. Nebukiika ddyo wadondesi. Buvanjuba bugwanjuba. Bukiika kono nebukiika ddyo. Kati omukulu amaaji gonna gayina. Era gava ku famire awo. Gava kumpi. Naye nga mu famire. Mu famire. Kakati ebyafaayo bya radio. Ne wizo. Ojjukira bulungi abakulu abo bati banyigirwa mu nnoga. Nga bakulemberwa omukulu redi ebiseera ebyo baaliko mu mmotoka nga bava sayidi z'ejjinja ng'omukulu redi yagivuga
Andi kamilioni bamuleka mukubo mukuru yamugamba get out of my car. Mm. Radio nga agamba kamilioni fulume motoka yange. Mm. Omanche chitegeze echo. Ah, kidala muko. Uyafaya bya kamilioni ngo mugamba fulume motoka. Ya fuluma. Nendo za radio muita mmere. Mu bantu bonna bali babadde owan. Mm. Omuntu yali atisa kamilioni. Mm. Bali bamuita radio. Mm. Anti radio ya kope bya kamilioni byonna. Nabi musinga. Bwe yamalo bikopa nayongera mu ebirala. Mm. Kati na musukulumako. Mm. Kakati wizo. Naye nakopa ku baganda be. Mm. Nakopako ne patana wego yamala na ebanga dene. Mm. Nero akuba anti wizo ebanga eribadde wa abantu bonna babadde bamulaba. Mm. Ngatalabikirako nnyo mu ntalo. Mm. Era nga bagamba family ya mayanja. Mm. Abala bonna balabika basiwuse mpisa naye ye wizo kale. Mm. Wizo kale. Mm. Ngera ebibaayo tebijje eno muki mu mawulire wabula entalo ze tubaddetera okuwulira za bakyala be. Yakuba bali. Era yakasemba yo yali Sharoni. Yali Sharoni? Oh, yani oh, si Sharoni? Yete tabichi something like that. Mchia wani Rwanda. Alabika ye Sharoni. Bamo kuba mizimu. Mm. Na yere ebintu ne babi buza buza. Ama uri ya nigakwata na agamba ngenza sigenda. Mm. Pako vlete mtu waba ndeku show. Mm. Nga ye finance manager. Manager. Sandra. Mm. Sandra, ndo za Sandra. Sandra Teta. Mm. Nga ye finance chi? Manager. Kakati. Mm. Ebyafaayo byabaganda bafaabo zibadde nnyo controversies naddala ezisinga kubanga zirimu entalo naye ate bwe twogera ku muganda mugundi ono palaso ye bwe omutunuulira nnyo bambi yali talabikidde nnyo mu ntalo ebyafaayo bye yali talabikiddeko nnyo mu ntalo okujjako wali mu majja yakubaganako ne baganda babo bennyini Erianyi nga aliye ulira. Mm. So, embere yo jutangu. Nga ye musajia mukakamu. Mubona mukakamu muko. Mm. Na hata wizo yeba deba mwogera kwenye nyonti. Hata ye ya singo mukakamu kubanga. Mm. Nebisele yeba debi kambo yeba nebi ya radio. Mm. Nga baga amba ya umba umba. Nanti uoboli na kusinga. Alavika radio ingereji wakami enti yali ya kopanyo. Kati nga tetuli nawe tulababu kambo wa wizo. Nga radio wali. Ela kati senga radio ya badewo. Era netwani na bwokambwe bwa wizi radio betugamba ngaba tugenda mbukulembeze yali supreme leader ndio ya ndio ya soka na kwata kusendioyi yali amusi ya umba yali supreme leader ngaba tugamba elimba sajja bali abaguru Rwanda ya tola supreme leader supreme leader so embera nejaona ye na kugamba ko roshye twakole yasemba yoko ngatuogera ku Nobody promoter nesonge zali zetolode ku kivulu kya wizo mama wa redi yao ne nkugamba ko nti mu bantu bonna besasola kuteerayo mukono bamuyita nobody nobody promoter nobody yomukuba promoters abasinga okwagala obuvuyo ate obuvuyo bwe zibanga gundi stand yenga zimuyisawo kubigenderwa ebibye twamulabako kema begakao ewa samisa semakula kupapazi sport kupapazi sport bweyeta mu lutalo wakati we na lien skin olujukira bulungi era yali kubanga tumulaba mu katambi ngalumba lien skin yali akoze echi nechige chi bachita chi katambi ako twakataba wakati oliye yalumba ono naye nafuna ekyokulwanyi sachi azo muliro naye ibura kabadia teyamuganya na mukube mbadia super kakati nze njagala kubulirako ebigambo bino omanyi waluwo omuntu asobola okukola ekintu olw'okuba waluwaina fame waluwaina erinnya kati ng'omulala ayagala mutapingako kusikako ku masanyalazi nobody events bwe twogerako ekyo ekintu nga tekinnabaawo twamulabako kema begako ng'ali omu ku bantu abaali bagezaako okwogera ne gavumenti ng'agamba nti abaana basusse okuvuma ku TikTok. Atapinge kumanyi ga TikTok. You remember? Ng'ayagala bajijeko. Atenga by then bisere twali twogera TikTok yali alinga agiridize agina kama yali alien skin. Ng'agamba gavumenti singe yamba nejja ku TikTok.
Jukira by then government yali mazo tujja ko Facebook. Mm. Kati ngo mukutu abana go basigadde okweta izako. Yali TikTok. Mm. Abali bavudde eno ngabala go obutali mu mativu bwabwe mu gwanga. Mm. Ku Facebook ngabaze ku TikTok basaze. Mm. Ebigendererwa bya Nobat events byo byonna bibadde bizze bibaawo. Kulaba ngafuna wateka wa amaanyi ge bana abayina obuyinza mu gwanga bamuyite abadano can sponsor you abadano nyamasanyalaze mu mbeera yonna amasanyalaze agasobola omuntu usakubali abayina obuyinza kubanga ebigendererwa byonna bya kufuna kizza bakita batya kigulira magale diba bwetu batukiyita naye ate promoter kitegeeza kirina yasoka funa linyange kigulira magale diba tanakifuna Nobody events no muina ke muina ko history nyingi. Bija tukubyembo ko ku rubuto. Ah asina kyenjogera kitaina. Nda oli aya ategedde. Eh? Ne producer ategedde. Ekiriwa. Aye muntu bireke. Sagala kintu kyonna nache nzija ne njogera wano. Mm. Era bobo uliro inacho otide. Genda ngokola program eno oteko che bayita ki disclaimer. Boba tosoba uliriza era obuziramu nga nyingira njo chichi amanyi erinya lyange bambita Faruku Ali eriyo kusatu olimanyi ndi muzukuru wa gabo nga nedira mamba mbadde wonyo wano ne wankubadde siri wadda nnyo nene gye sitali wo fenga abaganda tukiriza ne gye sitali wo nabisoma nebitegera fenga abaganda tukiriza kakati Nobat events obulambwe bonna abadde musajja anonye wali ekikumi mbeera yonna mu bulungi ne mu buki ne mu bubi ne mu bubi awe waffe makindi yapangisawo ke nyumba nene bweti nga atwala abaana mu mawanga gaabo warabu Nobat events gwe njogerako mu manyi kasta sente z'abaana zaawera omukulu yakungunta nazo kampuni naajiggala ne tusigala ffe ku kitundu natulekere dimo yokuma kuma abaana abo yali amaze okujja ko sente okuva mu bitundu bya Uganda ebyenjawulo. Nkofona. Owulira? Natulekere dimo ng'abaana ffe tubawa amazzi, ffe tubawa ekyokulya, ne tutandika n'okunoonya transport yabazzeyo gye baali bavudde. Kati gwe njogerako mu manyi n'obukerege bwe ne byazzaakola olw'okunoonya embeera gy'abaawo. Okay. Sente bwe yazifunanga nga bwe nzigambye ng'azitwala mbivvulu. Kati ebivvulu bya Uganda obimanyi. Oyinza okulaba omuntu ng'ategese sho gwe n'olowooza nti agivuddemu successfully. Naye ng'amabanja asigadde agayina mayitirivu. Kubanga endongo yokka ogitegeka yo ya bbeeyi. Kati Nobat yajja mu ndongo eno n'ayagala okugiteekamu amaanyi. Ayagala abiisanye ne ba promoters ababaddewo abakadde. Goloza Bitex ebbanga lyaterekedde sho zino ez'ebivvulu olowooza singa si y'omu ku bagagga abasinga. Era mbu sente yazirya bubi. Yazirya bubi wa. Nkugambye mbu. Ebbanga lyabaddewo. N'abantu baabadde nabo nga bakaabaga omusajja tatusasula. Singa ali bulungi nnyo. N'ebivvulu ebimu tebyafunanga sente. Olw'okuba nti omulimu ogutegeka ku standard ey'amaanyi gwa bbeeyi. Kakati ate ovuleeti. Government kasaya guyingira bweti. Negufuuka muzibu nnyo nnyo. Emisoso mingi ogenda okutuuka ku show ng'amabanja g'olina. Oli agamba ogenda okutuuka mu booking ng'oli abantu nga musanvu. Ow'ekifo eyasooseeyo, eyakuwa baana, ow'obulango, owaaki, kakati ebyo tulimu. Era omusajja bwe wawulidde leka nkunyumizeeko akantu kamu. Waliwo akantu oba kawulidde bulungi. Musajja yabadde akaaba ng'agamba. Amabanja gonna ge ndi mu lwawizo. Omusajja yagambye najjo tegeka ekivvulu nga nnina emmotoka. Kiwedde emmotoka sigirina eri ku nnyondo. Kyokka sendi yamugamba nti Nobat gye wajja sente nja kwogerayo. Omanyi sendi awo kutoka bitooko. Nobat n'addamu n'akola sho n'oza kusayima ofiisa awo. N'ayisa bubi nnyo sendi. Era ffe twakimanya kiri kye nkugaye mu booking. Wali abantu abaali bamubanja ssente. N'ekivvulu kyali kigaaniddwa Geti Afirikana eggaddewo. Jjajja sawundi zaagamba endongo tevuga. Era abasobola olaba nti sawundi yali mbi. Kakati byongera okukulaga how expensive show bwe yali.
Kati atengo vude ne kwecho. Shenu ngo jieko kubanti yali expensive. Mm. Ya mtu ulamu. Mm. Na ya basajja. Omanyi walwe echintu waba imbi chebata andisa batakika shows. Mm. Bezitu kasawa nga munana. Mm. Nga baga amba show is sold out. Mm. Akantu wako kamanyi. Mm. Kati abategeke bivuru sawa zinu bachikoze sanyo. Bachikoze saluachi. Ntibaga la ukulaga abantu jeba nadda. Tugezenga wa ine chivuru echina dako. Mm. Yomu sajja wa amanyi. Omuchala wa amanyi ya chikubye. Na yenga amazibu wogendo kuyingira deep. Mm. Asigadde. Bamu yuziza asigadde buleria. Mm. Bamu banjo kufobu fi. Mm. Kakati nobody even. Njaga la ku. Ensonga zezo gramu kubitinga bisatu. Mm. Echiti echisoka. Simu jamu mbera yonanti asoboro kola sitanti. Mm. Kolo kubanga inebi gende duwebie. Ebiyo kufuna akasenti. Nobody event. Nolirwa abadero wadala nji. Anti uliriza. Mm. Aba ntubaba kubye pie za dala gabali mustanti. Mm. Nama gulune baga menya. Mm. Uliruda wabu. Sitanti. Wewegi naleto omuga. Nyindo neba zimenya. Ambo kujia njave nyindo mituwala asa. Umutu wakena funa milioni ana. Atano. Nga ajako kumiri ya kujia njava luye. Kubanga obamu kubide stanti. Uwako lede stanti. Mm. Aba deta ina ya de. Omuno gunusu. Kakati, nga wenzize nkumenyera nobody event nebya zaakola. Mm. Chine chokola stunt. Mm. Echo techiina nnyo manyi gechimu. Techiina nnyo kukosa kukuchimukosa. Kubanga ayise mu bingi bya zaakola, nga bisinga ne kino kyolabanga ekinene. Mm. Eno si stunt. Anti nkugamba. Mm. Chovola nkugamba ngenda kutemera mu mitinga bimeka. Tomoja mu mbera anti stunt yebadde esoboka. Ebadde esoboka. Mm. Okitegedde? Mm. Echo kubiri. Nobody event ngo mtu waina kamanyira ajoga. Kena checha moko viza. Olira. Mm. Mulabi yeko. Nganeva tu wali descenta wa ajoga. Nkuwade kizampo wali. Mm. Yakunga nyomusimbi guwabana. Ngabamu kubirama simu agambo onando pawa. Onansiba wagwe masikini. Kena wizo yecha agamba checha ako viza nobody. Olira sebo. Mm. Nobody. Abana bonebe ya tu wala kosenti. Ngabamu kubirama simu atisa tisa onando pawa. Kakati oko kumanyiro kwa yes order. Mm. Mayanja family cheta sobola kuteki. Kakati ne mayanja family. Mm. Tejiogewa. Kubajioga. Wachiri afa. Atisi bafa. Mm. Kamilioni yokumujioga. Wachiri afa. Atisi afa. Mm. Kakati ngabwe nkugambe ya gula woluji. Mm. Batobe na bakola chi bamunu unako. Mm. Bakuga. Era mukatambi ka wizo. Mm. I don't care bakatufu basi katufu. Mm. Nakaulideko. Mm. Simayo wakaulide na hini. Yagambie. Yaka kubira na haba. Omusajja. Yandu ulide. Mm. Nangamba singate yali ye. Tewali muntu mulala ya sobola kuntegeka. Yanyambie buyambi. Mm. Yanyamba buyambi. Yanyamba buyambi. Mm. Nenga tudemu reality. Mm. Mm. Kale tugeze ya leta idea chiroze chirunji. Mm. Na achimuguza. Mm. Good life ndo uzanti ya imba music wa amani. Ebanga dene. Mm. Wizo, omuntu yenna nga akoze arrangement yennunje ya dala. Mm. Yali basolo kuteka memories of good life nezifuna sent. Atenga zino tezafuna. Anti nkugamba. Mm. Brand name yaliwo. Eh. Ngomutegesi wabanga mukugu. Eh. Asobolo jijira mu dala sent. Ate najifulanga buli mwaka tubanayo. Kati memories of good life njagalo zuwe keti. Mm. Olabe kyajikola. Otegede, kubanga keti senta hazine zo kutegi kechivuru. Teta haka kumala kulinda muyimbi mwambaza. Mm. Ngoye za Piero yu. Olide. Mm. Ngo unye uo. Nzikiriza. Yeah, mani. Kwa wizo ya Gambia, atuso kweta. Otegede. Bolio mwamu amukudarida. Luachin kugambe chigambechu. Mm. Nobody events njaga lo soko tegere. Mm. Ebigende duwabye jengo mtu. Taina mugongo. Mm. Omugongo gwe awala bakasente wabukira. Mm. Olokubamba nyinti abakulembere gwanga lyo bayina sente. Mm. Kati atega akamasu. Yagenda mubayina obuyinza. Mm. Mwe mwali nabakulira Piero yu. Mm. Nabagamba this is one of us. Kubanga amazima gali nti family ya mayanja tena vayo nyo tulaga nti eri ku ludda luno lwe tulwanirako. Mm. Naye nate tulaga nti eri ku luli. Ah. Simanyo ya gala kuwakana nyo.
tujye chiboko tujye amaguru tugasimbe mu banga nakugambye olabe olwalero nkoze bubi nyo family yo kuba nali nali wa mazi siri mukwogera bintu nti bivudde mbije kugundi kugwengula kumwezi bino byenjogera bi public domain oba public gallery kale kamilioni ye atulaga jambo soko lindeko gena mpola todduka speed chairman kamilioni ensi yonna misanatu azakiraga rali z'abasajja ziyimbako emmotoka bagimuwa misanatuku namba 1 wa Uganda nafukamira ne yeebaza abalina obuyinza ne bamugamba ketuliddamu okulaba ewantu wonna olitubuulira owulira kye yakola kasabamu alomuwa emmotoka gye bamuwa empya gye yali ayina n'akola atya n'agiwa wizo sibwe kiri kakati ebiseera bino okusinziira ku current affairs oba ebitambula mu ggwanga naddala politically omuntu gy'osobola okujja amaanyi agayambala logo y'ekibiina sina kibiina kisinde kikulemberwa General Muhoozi Kainerugaba olugaba Piero U kitegeeza omaze okubrandinga yourself n'olaga abantu this is where I belong kyekiri ky'ogambye nti abalina obuyinza abantu bakimanyi nti balina ssente era okutuuka okwambala ekyambalo ng'ekyo kitegeeza bakuwadde babadde bamu ku ba main sponsors ba sheyo otegedde kitegeeza bw'okaabira abantu nti bakuwa ssente abantu batandika okugamba olabika obakudaalira nabo olimba kireka kyekyanyiiza wizo nga ssente zirabika zajja nga mu ddiiro mwalimu nti omuyimbi agenda kwambala logo yammwe mwe muteekeewo wizo nayambala nga abasajja baagambye omanyi ba promota yagamba yagambye asooka kulabako sayininga gwe asooka kulabako ajja tutemera ekyo nakyo nyinza okkibuusabuusa kirinako proof 100% sheya wizo njagala ojjukire bulungi yalimu nnyo famire ye sheya wizo yalimu nnyo famire ye from day one baganda be maama yalimu maama wa wizo bamanyi tagunywa guwanda tomusibire eyo gundi yalimu muganda we palaso kubanga yali afulumye n'eggwanga naye makinga sure nti she musangawo mu budde kamiliyoni from day one y'omu ku baali bagispia head nze kakati kamiliyoni ng'agwa mu bali be twogeddeko tosobola kuŋŋamba nti waaliwo ddiiru yali ekolebwa wizo ne batamuyita ku mmeeza kitegedde cause wizo ye brand era ye yali alina okusayininga ebiraga nti ssente zibaweereddwa abo abasajja tebakuwa ssente zaabwe nga tokakasizza nti ojja kukola kye baagala kakati tosobola kuŋŋa nti nobody yakeera ku makya n'agenda n'asala ddiiru n'akwata bukuwa ssente n'agenda nga wizo tabadde part of it it will never be tekisoboka zanira obaddewo wano mu ggwanga lyebetagayoko n'akafaanani justin kesi baketaaza okkajjayo kubako kabaagayo tebagira kasitoogende ewantu awo akafaananyi kabangawo bayinza obutawo obujulizi obujulizi bubaawo naye olwedde obujulizi baali bamaze obufuna ekyambalo ensi yonna yakiraba kuba bayira abantu basooka kifaako nesho bweggwa tuddayo mu galale iyo kiki kino omusajja nebakubamu kotooki maamaze ng'omusajja yakatimbye Bagamba power range eno nga yagoyo ya kalachi mukuzuminga bino batulese bibazumi akabonero ne kaze ngaje ngakalengera akabonero akakubasa PRU Patriotic League of Uganda abalindiridde ekitegeeza ensi n'emanya nti awali wa kasente idda toyina bw'ogamba banna Uganda nti wayambala ekintu banna Uganda abamu kye bavumirira gwe n'ogamba mbunno tewakifunyeemu ssente ng'ate okirina zanero saawa zino ze tulimu njagala kukubuulira nakugambako ebigambo bino fe twagendanga mu katale ogula engoye engoye zasinganga okutunda ozimanyi yabanga yero ne red ne black abakazi bayambalanga engoye eza yero naye kati gw'otambula njagala ombulie bantu bameka boosa abambadde yero batono abasajja kukala bagitta abantu bagivaako era omuntu kasaakula ng'oyambaddeyo kyasooka okumugira mbwongo ono wa bannaffe bana batukulembera ngonna engeri ky'oyogeddemu abasajja bayambalanga yero nezijjukira
Upari wakalo wajukira wajiri waburu bichinga kapare kayero kabakatabu. Nyo, yero yasinga ngu kwaka. Kari ngakaronji. Wabana babu labakomanyi wakwako. Neka tinjaka logende mubatu hunde ngoye. Obabuze kare eno abantu bajironda. Ozisanga wao ngati wali ajironze. Abasi galoza ambala beba katulichi abachala. Gomez wali wolu na Mother's ku. Union, yes. Eba ambala yere yo wali wolu na kurebaji ambala. Kakati, lwachi mbadde nkugamba ekintu ng'ekyo. Ku mbeera nga mu Uganda bwetambula. Tewali muntu asobola kwesibako. Sagala kiyita bomu. Nokera ku makya n'ogamba nti Piero yi abantu bagikubyemu ebituli. Abantu bakyaganya ogikkiriza. Naye nze nsazeewo kanji balage nti njirimu wakati. Ku concert yekuza mu bantu oluvannyuma lw'ebbanga eddene. Kuba ebyo n'ogamba waayi. Wesanga we nakuba show olwaleero bajja kuntegeka ke Masaka. Naye okusalawo okwambala ekyo nawe osooka n'ogamba promota diro eno ogirese. Erimu sente zinantambuza. Eyinza okunkubisa mu mulimi lw'endongo. Abantu. Kitegeeza diro yali nsava. Eyatuusa wizo okwambala gundi ya logo ya Piero U. Kati tosobola kungamba nti Nobert yajigusa yekka. Ngawe no family members tebaliimu obamanyi bulungi atenga nabo bamanyi nti kasiteyez era wizo bamugamba wizo balo diru ya Piero yo asoka kubira doctor chiri chitia sajja no bana bangami nyambale Piero yo basaba kaumbi tegede ne palaso yenyini ya chiroza koko nga shobala mu yagitegese ne gano kola kubanga bala mu abantu bali mulifaringa. Pazi yeyo bato ya palaso na aliye ni skini. Okay. Nenga abantu ambagamba. Ebisele byo ngaliye ni skini. Wa people power. Nechidala. Promoter yali amutegese nga abantu bakyaloza nti wa nationality platform. By then kati okubisanya. Kwali wakati wa promoter abantu kubaloza nti WNRM. NUP nono kubaloza nti WNRM. Ngojje ko kirindi. Ngojje ka ekyamanyi g'abayimi kwa palaso yali n'endongo nga gikubye okuva mu COVID. Mama. Ng'ekutte nno ddala. Mama. Myaka ebiri yali agirina. Era palaso ekyo ekivulu singa tewabaawo mbeera eno. Kubanga palaso ate yali amaze okulabikirako ewantu wangi. Nga alaga nti ye alina abantu. Era ne Bobi Wine yamuteera yagamba ono muganda waffe. Kitegedde. N'oluyimba nga aluyimbye. Kakati. Mama. Tosobola gwekera ku makya n'ogamba. Nti palaso yali talina maanyi. Naye n'ekirala ekya determining factors ezimu eza determining shemu obutakola bulungi yali nnyo political. Naye nga abantu bagamba atasobola tugamba Balamu avuma nnuupu ayise eggaali mu Kyagulanyi ate yaterese gwe palaso kitegeeza mwatulya mudde enkwe. Bino olimbalimba bulimbirimbi naye emabega oli wa NRM. Kitegedde. Kakati Nabitex yali akuba kutte bisaidi yeno ngagamba ono mwana waffe. Karakita za Kyagulanyi. Enkola yonna yeno. Ono yatukiikiridde owa ghetto. Omukulu we yava ono tulaba yaliwo. Kakati ebyo bya determining ezimu factors eza determining. Sho zino bulimu okufaananga bwe yali. Saawa ebwo bw'ogiraba nga bw'okitunuulira ne saawa eno nga kiri kyamala okubaawo. Ku palaso yali alina endongo. Mu COVID yonna tewali muntu yakuba ndongo kwenkana palaso. Myaka ebiri nga yakulembedde. Era senga wali the artist of the year yali azitwala back to back at that time. Kakati nga muganda wa Wizo yakirozaako. Gwe Wizo nga tewali diru nsava. Ng'osobola okwesibako bomu n'oyambala Piero U ku concert abantu gye bakwatibwa sympathy. Ne bagamba bambi katumuwagire. Bambi ali depressed. Munne yamufaako. Wakati mu nsonga ezo zonna ng'abantu bakwatibwa ekisa. Ne weesibako bomu n'ogamba. Tokiyita bomu. Ne weesibako ekintu. Kale. N'omira pini. N'amira pini. N'oyogeza bidi. N'omira pini n'ogamba ekijja kikole ki? Kijja kijje. Kanji ambale. Simbole mbala. Tewali muntu asobola kugamba nti kanji ambale nga tewali diru nsava. Atenga. Inakuba na blanka cheke ni bagamba teka mwizi okola ki? Atenga okimanyi. Concert eno weekwatayo oba okomyewo mu business. Kuba omaze ebbanga nga toli mu business. Okola ki? Ng'oli isolated. So.
Echo chechimu kubintu bye nkugamba anti ne sitanti sijijjawo. Oba n'ebigambo ebyogerwa saidi zombi biyinza okuba si bituufu. Sawa zirwe tujjidde ku sheno. Omukulu Nobert Mao. Era Nobert Mao. Olwaleero oli omusupi. Nobert Events. Era afaana na mbawo. Era kugambye tugende mpola. Nobert Events. Anti ye tava gulu, gulu yafula ewakaawe. Ali gulu. Ba promoter bonna almost kinywa kyonna nga bw'omanyi. Bali gulu. Olwaleero. Olunaku lwe tukoledde sheno. Naye yabadde ayina okubaako. Olw'ensonga zino ze tuli mu kwogera ku kubanga eggulu abantu bonna bakimanyi. Abantu bagenda kulembeka. Ekibatwalayo kulembeka. So olabanga Nobert enkuba gye yakubiddwamu. Omuzungu asobola gamba. What a coincidence. Oba blessing in this guys. Naye kale katugambe, what a coincidence. Ndi lwakubiddwa obubi n'alinnya ku mawulire ku mitimbagano gyonna. Tuge bamukubye jjo lwaggulu. Tugenze okutya ng'okakasa ali ggulu. Tewali bubi nnyo bwe yakubiddwa. Luyi lwabadde lwa maanyi. Lwe lusinze mu bantu bakubiddwa. Abantu babakubye ne bafa n'okufa. Omuntu bamukubye n'akaaba. Omusajja omukulu okaaba. Muganda wange Zanero, nga bwe nkubuulidde profayiro ya Nobert. Ako kali mayina. Nobert engeri gy'anoonyaamu ssente ne by'asobola okukola. Okumukuba oluyi asobole okugenda ewa abakulu. Ababuulire sho engeri gye yamusala. Nga n'akatambi akalina. Nga n'akatambi akalina nga ne mukatambi akugamba. Amabanja bonna wizo gendimu. Gakuba sho ye twategeka. Obujulizi we bugamba. Wakigoloza abo bantu bwayiseewo. Nga katambi okalina. Nga sente zinoonyezza mu bulungi ne mbubi. Kitegeeza. Oba oyina omukisa ogwewolereza ate si gwe gusoose Nobert ogenda eggulu ewasale. Emirundi mingi agenzeeyo ng'atwala projects zasuubira nti basobola omufandinga ng'ezimu ku zo ze nkugambyeko yeyali eyokujjako TikTok ng'alina ne reference wagamba atoola abajjako Facebook. Nyinza okukkiriza oyogera bw'otyo kuba n'olunaku lwa sho ate maama yali ggulu era teri yamulaba ku sho ya memore y'omwana we. Anti nakugambako mu shoje zwali tukoze. Ne nkugamba Nobert kubanga walabanga agamba mama bamuletedde nti ajinywemu amata. Kakati gwe byafayo bya Nobert tobizanyirako. Nobert asobola okuwente nga talina kyasuubira. Nanti yali agenda ategeka memories za mwana we. Obadde kiki yali asuubira ky'okukola. Eyo yali emu ku ddiiro ezaali zimuyisaawo okutwala mama amulako ku sho. Yali ggulu nanti. Batugamba bwe yagenda eggulu. Basi yali tenadda. Kakati gwe nkubuuza. Mu byafa bya Good Life ng'oyogera ku Good Life. Lwaki famire ya radio tebawo ku show eyo? Ate nga mu bantu abaali badde bakulembera yali badde ani? Mama radio. Lwaki tutwala mama ku show ya Memories of Good Life? Kuba Good Life etegeeza Radio and Weasel. And betulowooza abamu ku Radio and Weasel abaasigalawo abantu be bamanyi. Mama ye face ya radio. Kati wabanga ku shote ya labika. Nakugamba musheri jetu wako ne kugamba mama bagenda mutu wala gulu. Baklaiminge sente ziri omukuru ziyayogerako. Eza poloti. Milioni emeka. Bisatu mwata. Asatu mwabili. Bisatu mwata. Bisatu mwata. Bisatu something there. Kakati mama yali dirwe mbali dua. Nenga abaji mubalira. But Nobert. Nobert. Ndegwe ku show yizo butafuna. Uza jatwala eza show. Na yengeri jetu gendo okogera Good Life. Nawe ujafunira mwana. Twagala tubeeko ke tugira. Akanangu yangu ya sente mangu. Era ojja kusanga ebisa tugeze baali boogerako. Nga maama yo mugabo gugwalinga gwa miliyoni ataano. Ku bisatu. Nkutidde. Kati ogulu wavaawo sente nga temuli ba bulooka. Omulimu guba gulina miliyoni nga bibiri. Naye nga mulimu wa bulooka nga mukaaga. Sina ggulu wokka ebintu bya NRM tobimanyi. Ate nze ndi weni RM. Nze ndi munnamawulire. Tobaddewo mu ggwanga. Ati munnamawulire nze obutabimanya. Obadde ki anko. Amawulire ogalimu mu butuufu. Nagasoma. Naye ngakola ne gakukuka. Bw'obanga ogamanyi n'ebintu obadde obigoberera. Abasajja obawulira buli nnaku nga bakaaba. Oli n'agamba bata akawumbi. Naye nagenze ezantuseeko miliyoni bibiri. Kitegeeza sente ziyita
mu chain of people. Emitendere egenjawulo zigenda okutuka ku muntu. Muntu bamugamba signinga nenga musajja watu bamukazi watu asaininga kawumbi. Na bagenda nga ku state house bagambo wa muzeyi akuwa zino ande zino zezituka. Ense kukuba emigo jabo kadde bisatu atenga gogamba wafunya abiri. Bagamba chichi kino. Bamayinja abalaba bani abo bonnabo. Nandi rawe mbadde. Abo. Akera kumachanga amwadda kawumbi kalamba. Na ya mazima eno ku final end. Nga musajja atafunira milioni 2.3. Ezituuka. Nenga bagenze buli omu office eitamu akwakulako. Eze zabayimbi zola bazibafuna. Walu abaziri akabadde baziri ebbanga dene nnyo. Ziita ma office simanya NCC simanya byani simanya uwa. Zigenda okutuuka eno. Nga gwagwa mudde. Ense kukuba emigo gya kawumbi. Nenga ya milioni 2. Ebyaddala olinako 2. Oyina 2. Na era goba wakiriza. Enkola yeyo abantu basoka nakulayiza. Tokutwala nayo natwala ebitano. So mama ayinza okuba kyeyajjayo kyonna. Kati gwe bitano osangibwa tobiyina. N'ogamba nsi ate mbadde nabyo. Mbadde sibiri neera. Kanzikirize. So kakati ne mama bwatyo mukazi wattu bwe yagendamu. Kakati y'omukulu akugamba. Abasajja abatugamba. Njagala tukikwatage bulungi njagala oddeyo kushi. Ku page ya Good Life. Mbozi nga babijeyo. Waluwa budde batuka nebatugamba the show has been sold out. Kitufu bakyogera. Otegedde? Naye ate olunaku lwa show lwennyini ne lutuuka Afirikana neggalawo. Anti Afirikana yaggalawo bweti. Yegamba malayo balance. Yegamba. Sound jeje naye n'agamba malayo. Kakati. Era sendi avaya akolasho n'alaga nti nobody teyafunye, nobody akwata ye kennyini n'agenda ku mikutu nga gino yagenda ku Simon official. Gamba yabadde nnungi. N'agamba oziraba ne ku simu zikyaliko sinnazijjayo. N'alaga nti mukulu sendi omutima omubi ne fubitizi bye bimujjudde naye yesho yakoze olunaku olwaleero sendi musanyufu. Kati kye bayita okweyita ky'otali. Generational promoter. Era n'erinnya generation. Mukulu alimba. Kigambo generation mukulu tomala gakyeyita. How many shows zomaze okuteekateeka nga ziri successful? Abasajja babaddewo. Ng'oggyeko balamu abo kuba nti bayingira ebyobufuzi. Naye bwe mukuba promoters abateeka shows ez'amaanyi nga nakazikyayogerwako mu byafaayo. Baketu. Keti. Keti. Haji Kavuma. Abo. Kubanga bali ba manager abamanyi okuva mu bibiina nga Eagles. Ngendongo bagimanyi. Kakati gwe musajja watona tekawa debivulu 10. Ebiri successful ga yita generational promoter. Kale kati awo tukubidde muno tulaga. Ndi mu ango eyo gamba nti tojja mu kabadi. Ze ango zotuwadde. Kati mu bya ange ebyaddala. Ebyaddala wachi ngambe ebyaddala. Nobody ng'omutegesi. Nawo lideko ku maloboozi benga agamba. Bawizo ba. Ne mukyala we. Batundanga zitebo. Ngao olaba nobody. Tanafuka wa amaanyi nnyo nti engeri gy'ogula tebo ku balamu oba ku keti sibo ogigula ku nobody. So nobody mbu yasindika wizo ne mukyala we kuba wizo yerinnya limanyiddwa ne face be batunda tebo. Bwe batunda tebo sente tebazireeta batwala ntwale. Oba okitegeera? Naye mbu wizo oba akyamubanjayo miliyoni 2. Ezaafika ku sente ze baali bakkiriziganyizza. Kati ye Nobati agamba talina gasasula wizo. Olwedda ali mu mabanja. Calculations yakola ku tebe eza 3 miliyoni. Ezandinudde emmotoka ye, ezandisasudde ekifo, wizo yatwala ntwale. Kati ye wizo akuba Nobati amubanja mu miliyoni aga 2. Nobati agamba sobola kusasula 2 nga tonnampa account abiri teyazitebo. Mu byaddala kati. Nga tuggyeemu kali akabadiko. Kakati. Bino ebintu agala tubeere realistic. Nobody event bw'aba ayogera alaga abantu nti musajja mugezi. Era ali makiwa omulimu guno agumanyi. Waliwo ensonga bbiri ku kino ky'oyogeddeko. Nobody yakolanga promoter yali nannyini show oba yakolanga mukozi ng'agabana. Yagamba yali nannyini show. Kakati nannyini show. Era n'agamba sendi ye katumwa. Anti wuliriza. Nannyini show tosobola kwogera bigambo ebyo. Nannyini show boy na full authority ku show. Uliriza. Haji Kavuma omulaba.
ategese shows gwe njagalo kwera ka example ategese barutalo banwaji yakaba kutege hajaruna mubiru kulevo ya nobody nga yayita musajja omuyivu shoje otegese ebe ine mitendera kuyita nti no muyimbi kubanga omuyimbi yaba face of this show era bela wali ku ticket na ye ne jatunde meza receipt gozi bawa buli kimu go kifuna si muyimbi muyimbi abera jasi okulabika obulabisa abantu bagalamula kuba bagamba tugula gundi lwa gundi kakati obawo never sponsor buli transaction yekolebwa you have to be there never sponsor wandi ka proposal koroti si muyimbi kitegeze zo sente gozi jayo go mutegesi nanye ni shogo nanye ni company ebetegese kakati bwa banno but ya claiming anti abakulu batunda table sente bazisigaza kitegeza no but yali mukozi cheche nkugambye atadde mu sente tasobola kukiriza kulaba wali mu watu agonna gwa sente nata making a sure feelings ewo abahaji kavuma che bakola addira omuyimbi nga tugeze mwami Aruna na mugamba haji ngenda kuwa tiketi 30 eza abantu bo ezizo kati goma nyibo zigaba tamu wa tiketi yo naye akutunda kubanga sheba yiye kati chiri eri haji era kavuma haji wasangira tiketi yo naje wadda haji Aruna ngelimu mukole bwako transaction awaba na waliwo buzimu kitegede kakati kitegeza nobat yayingira omulimo gwatasobola neche yeyita sikyali chovola bankugambi ebiti bya mirundi ebiri either wali mukozi ngo yina just a certain percentage obanga go yina commission nenga shoti yali yo chovola bankugai from the start sheno yali mu family ya kamilioni bali involved direct ekintu kino bakipika bonna warabanga nga bakola practice nebirala kakati nobody ayino tubulira amazima yali nanyini show oba naye yali mukozi oba yali ayina commission oba certain percentage bateesaako tos aji kavuma oba bala mu bantu asokola kugamba to yatunda table sente nazilia njagalo kino onyerezeeko tekisoboka kakati byenkugambye ndio mukulu ono ayinza okuba byakabira akabira mata agatali gage wabula olw'ebigendererwa ebibye ndio osanga waliwo diiro ezakolebwa nti awo jatuyambako oteeketeeke sho kubanga waliwo abayimbi bemmanyi nga bafuna ba promota promota nga ayina erinnya n'amuwa sente amutegekere sho kubanga kijja kulabika bula nze nyina abantu bemmanyi abaze bagula ba promoters abamanyi namuwasente namuganjagala ontegekere sho ebyemikono gyo kubanga gomanya osobola okiholdinga abalala bajja kuntawanya nange sijja kisobola kati kisoboka okubanga wizo bakera ku majja ne basasula nobat obukadde we nga 10 oba 2 ne bamuba 5 ne bamugamba gwe tegeka sho tegekere byonacho oyagala bana zi reporting efe tukuwe sendo kakati ngwa sho bwe yaggwa nobat anoonya ne waviira mu nga afuna kyafunye afuna atya byeno bye tulaba nti bwana agamba abakulu nti abannanga ono munna ono wamwe twamuleeta ono bodi era n'ebyambalo yakola ki yabyambala musajja yabyambala diru zaakutuka naye nze navaayo bwereere sina ke nafuna n'akabadi akamu nakalabanga edda oba ne kakate bapromota bakyakakola buli sho gye bakola bagamba yabasaze ne basibira eggulu omukulu w'eggulu takola loosi n'amubuza wali ogenda kukola meka ti milioni bisa. Ne byaliwo nnyo mu COVID. Byaliwo mu COVID kubanga kisoboka okubanga kye kimu nobat ayinza okaba wati alagenti yateeka mu sente ze business negwa general ateeke mu. Ekyenja ka tukirize. Nti government kati etunulidde nnyo art industry. Era bwe gitunulidde tulabye omuntu omu asinga okuba ali mu line eyo y'amaanyi genosale. Abantu abawadde sente naye nga sente bazibawa tewali muntu akuwa sente nga talina bigendererwa either akulinda mu budde bwakwetaagiramu oba ajja kufuna engeri gyakolaki gyakolamu ebintu bye so kati ba nobat nga bwe nkugambye nti nobat ye ndowooza ebigendererwa bye byonna anoonya kyona naye ekintu wakolaki wakiviiramu okay tuvoddeyo mu wizo ne nobat neggulu era ajja kufuna
Ajakufuna kubanga. Banne ba promoters. Bajja mukubira yo ko ku ndere. Kubanga batuke ye guru. Bageza ko kwe backing up. Bajja mu backing up wabala babajjo. Babajjo bonna bali ye guru. Bonna babajjo. Isha. Ba promoter bana bali guru. Era bana Uganda. Ze waro bana Uganda bi abantu bajja ne babanyumiza nenseka nokuseka. Ababajjo bali guru. Bonna ba promoter ko bonna. Baba agenze yonga. Ngechi bina acha. Echachi. Wai, ne bakola chi. Bakola kulanya industry. Oyimba bajikula kulanyawa. Bategeke ebivulu. Alo ebintu byola, bajita divide and rule. Anyway, ebyo tubireke. FDC Katonga. FDC Katonga ya today. Negamba banayi. Mukunonyereza ojukira kano besigyo yali atambula tuwazize. Bavudde ne bakubata abamiruka waabwe ne bagamba okusinzira ku National Wide Tours ze bakoze bakonkuludinze nti bakole ekibiina consultation zaabwe zaabagambye bakole ekibiina era ne bagamba mu myezi mukanga bagenda kwabanjulira eggwanga ekibiina wabula ekyo nga tewaliwo buzibu bwonna ne bagamba naye nga tetunaba kwanjulira ggwanga kibiina tugenda kugala FDC dissolve it. Watu wadetu jiteka msendeza fengabe mpina bichi. We want to dissolve it. Bili umako watemu chakute tugulewe chipia. Echita sa jusiza. Abena jana nkumbi. Na wole irone batu ula. Katinjaga la tusoke tulabe. FDC Katonga. Yabe sige. Kugamanti wagenda kole chibina. Uchidaba muangochi. Era ne bagamba emyezi mukaaga. Amu ne bagamba nti opposition yeyo teriye gata. Era ndoza mulabye. Wache mwenze kubobi waini. Wache. Chikuwe chyo inzo kulaba. Tukubile muto chao. Kakati. Tuwali ku program wene nyini yuweta between the lines. Kuwa tochi monsong. Nenkugambe bintu bina. Njagala bidamu. Abatabi gulida. Katuli mu deep talk of politics. Politics so wadala. Atalibi liyebi yoku nyumi ya mwabu nyumi ya matu wagalo kuchamusa. Nenkugamba. Orunaku. Njagala kuchidamu uluwa lero. Iranchi achi mirirako. Nemba gambo runaku lwolira ba FDC. Jendowoza nti ejinaba sajje mekete. Febe tubadde tulowoza. Nti bali mu opposition bakolera batadde mu M7 kuninga. Bwe banakeera olunaku lumune bakola ekibiina ky'ebyobufuzi. Mukaseera kana akazibu koola beggwanga lye kalimu. Ne bakkirizibwa okukirije salinga. Bwe njo okutegeera nti waliwo ebintu ebitali bituufu. Bannaffe abamubadde batulimba tebabadde ba opposition. Baba bamenye etteeka. Nakuwa ensonga zino wammanga. Kansooke kwesooka. Soko demo statement yo nemye okugitegeka. Njagala kukiddamu. Ku channel eno gye bayita Focus 360. The final channel. The final channel Kavuna Mawanga. Olunaku. FDC Katonga. Bwe nakeera ku makya n'ekola political party ng'eri fully registered. Nga teyina amubuzibu ng'eri active. Mukaseera kana akazibu koola baketulimu. Nga abakulembeze baawe betubadde tulowooza. Nti mwami Museveni bamuteeka ku nninga. Ebintu ebitambula mu ggwanga ebadde boogera bimutiisa. Kijja kumpa endowooza. Nti abantu abo abamu babadde tebakola. Babadde civil opposition. Babadde bakola. Bako bali wamu ne mwami Museveni kubanga okulije salinga political party mu Uganda na dalango oyina amaanyi ku level gyenda abamu abali mu kibiina ekyo gye bayina sawa zino kiba kizibu nnyo nga sawa zino ekibiina kya Nobu ekiriwo kyokka eky'amaanyi kitadde mwami Museveni ku nninga nga ne process gye bayitamu okulije salinga ekibiina kya Nobu mugijjukira bulungi na kuwa examples. Nenkugamba nokugamba abasajja abamu n'abakyala abali mu Electoral Commission baagobebwa paka leero tobawuliza. Kyongera okulaga how a serious political party obuziwe esobola okuyitamu ng'eri gye salingibwa. Paka leero ekibiina kya National Unity Platform constitution yaakyo tebangako approved. Tuli miaka emeka
Ena. Paka saa wazero, ekibiina kya National Unity Platform, constitution yacho, ekiyambo kole emirimu egy'enjawulo. Electoral Commission ya Ghana, ojikiriza nti ntuufu. Kakati, olaba buzibu buli kaseera ekibiina kya NUP, abantu abagamba nti ekibiina tekiri mu mateeka. Bakitwala tebakitwala, si kyabwe, abakulembeze abali mu sibeebo, constitution egamba bweti n'abalala. Era ebintu ebimu bikyalina mu kkooti ku kibiina kya National Unity Platform. Kakati gwe mu myezi mukaaga, saawa zino ze njogera tubulayo ndowooza omwaka nga gumu. N'omwezi nga gumu. Onemwezi tegukyawera, kambale rafule mwaka gumu. Okutuuka ku nominations. Kakati njagala ombuulireko, if someone is serious mu by'obufuzi, nga ayagala political party reactive enavuganya mu kulonda okwa president kwe tugendamu. Njagala ombuulire, emyezi mukaaga gimumala okubanga amaze okukola ebirina okukolebwa okutwala obuyinza bwa president. NUP yali ya myezi ebiri oba gumu. Anti wuliriza. NUP eva mu people power. Emyaka emeka ebiri before National Unity Platform. So it was just merging. Yali merge. Nkufuna. Nkufuna. Ate ne merge nga abantu bakukiririzaamu. Nga bamaze kubalaga nti people power tejja kufuna logo. Nga waliwo ebintu bingi ebyeyogerera nga abantu babitegeera. Wano we tuli. Mwami Kizza Besigye. With all due respect. Bwe bali bakola national tours ezigenda zebuuza ku bantu. About forming a new political party. Yalina ensonga bbiri ze yayogeranga atembeeta. Yagamba, I don't believe in forming a new political party. Because Mwami Museveni tosobola mmulwanyisa ng'oyisa mu structures. Structures ezikoleddwa neze FDC ky'ovola bazimenye kubanga amanyi ani akola mulimo ki. Abo bamanyi emirimu gye bakola ky'ovola ekibiina kya FDC kimenye n'atuwa example. N'atugamba amanyi ani alina obuyinza mu kibiina Secretary General. N'amufuna. N'amanya President yaddaka alina buvunaanyizibwa ki n'amufuna. N'amanya nti addaka ani Treasurer n'amufuna. Ekibiina abakisaanyizaawo. N'agamba bannayuganda balina kwekolamu obubinja. Ne beerwanirira bo ng'abantu. N'agamba ye takkiririza mu kalulu. Takkiririza nti formation oba political parties structures zisobola okutambula. Kati bw'abanga Mwami Besigye saawa zino ali n'abaagala okukola political party. Ng'abakkiririza mba kikole. Ndowooza waliwo ekitali kituufu. Twetaaga okuba mu tooki awo ne tumanya. Kyekuleetedde tooki. Bwe n'ogamba singa bafuna political party. Ojja kutya nnyo ensi. Nja kutya nnyo. Kubanga tuzze tulya. Ojja batunulira n'enkaliriza. Twaba tunulira dda n'enkaliriza. Abamu ku bakulembeze. I want to be open ku sheno. Kubanga olwaleero ebintu ebimu tutabigamba bannayuganda abantu bayinza okulowooza. Tetutunulira nsonga. Abakyala n'abaami abamu abali awo. Bwe tuzze twogera ku nsonga eziri serious ku bannayuganda. Ezigamba nti abakulu bwe bati ne bwe bati. Tebakola mirimu gyabwe. Abamu babadde ne babyekola ki? Babyesamba. I'm feeling sorry for Lord Mayor Erias Lukwago. Why? First of all, mu by'obufuzi kibanga omuntu bwazimba amadaala. Oba omuntu bwagenda ku ssomero. Omuntu bwagenda ku ssomero ava mu kibiina ekisooka n'adda mu kirala n'afuna qualification ya primary living, n'agenda ku S4, n'agenda ku mukaaga, n'agenda ku degree, n'ewalala. Lord Mayor Erias Lukwago, by the time Mwami Kyagulanyi yajjira n'ateeking over,
Lord Mayor Elias Lukwago yali mu pipeline eyo kubanga atuuse ku level yo muntu asobola okuvuganya kuba president. Era bali bakoze olukwesi kwesi sagala duita lukwesi kwesi. Bali bayise mitendera ne banna bali bajja bamukiririzaamu mukabondo kaabwe kali akasubi. Abakulembeze abali bawera omusanvu plus omwali ba honorable Namboze Baseggona Bakivumbi n'abalala ojjukira from DP nga balwanyisa Norbert Mao obukulembeze wa DP abuveeko nga balwana Erias Lukwago yabafuka president wa DP asobola okujja ku ntebe gye baali bamaze omuteekateekera okuvuganya kuwa president kitegedde Mao n'ayimirira n'agamba apa n'agamba nedda Kakati ngwa Erias Lukwago omukulembeze yali amaze okuyita mitendera gyonna ngalowooza atuuse okuvuganya ku ntebe enkulu ey'eggwanga oba okufuna obuyinza obukulembera political party ezimu ku zaali zibaddewo ez'amaanyi Pozi Lukwago yaliko MP n'afuuka Lord Mayor MP ebisanja bibiri kyali kimu ndo kyali kimu n'afuuka Lord Mayor kati bisanja bisatu kitegeeza abakikoneddemu ekyo Abere sawe yo. Iyo mana uli nako bali bamutwala mu FDC. Era yesimbewo. Ne bamukube nyumba era. Kakati wetuli. Lwaki chechini chigamya I'm feeling sorry for him. Chovola babanna feba na abasinga. Tebayi embracinga mwami chagula nyikujja. Tebachi sanyukira. Kubanga yabaita mu nkwawo ne balawo omuntu ababadde batesetese before byabwe. Abateke teke. Otegedde? Eh. Chovola bapaka sawa zina abasinga bachi amulwanyisa. Abamu ne bakigendera no kigende bagamba tebajja ku joininga. Nope. Kubanga they can't serve under his leadership. Balaba muto nnyo. O sina buto nnyo songa si ya buto. Naye okusinziira ku bigendera position ze bali basubira okufuna. Bwe bana agenda mu nope. Bajja kufuka ba juniors. Balabe senyonyi azekati Europe. Batu wanya gama na eneda. Neda. Omwana ono ya kavaku TV okusoma mauli dekati Europe. Chovola ba, mwami Erias Lukwago yazanye byobufuzi. Narindo oza nti byali bya kikulu. Kubanga amazima bagamba agali awamu. Oli mutayize eno ono mutayize eno tumunyigire wakati. Narindo oza nti FDC singa ya sigalanga ya amanyi. Enajja na nkumi ngefunye obukulembeze. Obwa Lukwago. Ngeno neno yu pieri. Fe. Mo position twali bade tufunye omukiso ogutayiza omulabe naye omulabe kye yakola ya making sure anti asanyawo oyo yali amazo kuzimbibwa emyaka 20 yali amazo kuzimbibwa emyaka 20 FDC ngechibina kakati mwami Lukwago bamutwala yagamba sijja kusala kudda munupu kangene eno nange mfuko omusajja masanga yuna yaba sajja bayo Naba bali betegese kuba otunira nandala naye ya. Ne bagamba nedda sebo. Naffe tubadde wa ne myaka 2 nga tulinda. Byoyagala naffe tubyagala. Katovu zaja wati kwa basa sa wata andike chichi. Atoka oyagala muko ba mwebe tu. Anti uliriza. Ekisanyizawo FDC ensiyo nechi manyi. Tubimanyi fena. Sente ezajja towards elections. Sente nga zivawa ziva mbakulembere gwanga lino. Sente bigendero byazo nga byagala kusanyawo kibiina. Owulira? Kakati waliwo n'akakodi akalala. Oli bwakugamba nti njagala ku making sure kubanga abagala okukola kibiina ekipya. Ekibiina ekimazeewo emyaka 20. They are not willing to lose nsonga yonna. Structures nebirala. Tovola bagamba baagala kusanyawo. Basoke bamale FDC. Which is impossible. Okay. Why is it impossible? Baagala kusigala mu kala za yellow, za blue, za blue and white. White? Nabadde nebuuza. Bubuuza ze okutandika ekibiina nakyo. Wati ato yagala kugalawo kiri. Gendo. Naye ate wogambye baagala sigala mu kala. Era n'ebyambalo twabirabye nga bazze. Bachusiza muka gundi ka design. Ka design nena sose ngamba ate bizondo byayingide katiko. Ne olabe chambalo producer hizo tira katabya. Olabe chambalo che wabadde mujjo. Nga oizoloza kino cha bulwe cha bizondo. Na ye
kati ntegeye ekyagala okugaza awo they want to remain with their colors bagala kusiga labu likimunga bakirina structures tovola bayita ba delegate si kati mu structures ze bakola mwe bagala kusigala nga batambulira kubanga babalooza it will be very hard okuddamu okuzimba kye bazimba emyaka makumi ameka abiri kakati ne yasindika wali sente tajja bakkiriza kwetaaya bandirabidde ku nupu olaba abajja omuntu kuba commissioner ne bagamba nedda ne babajja ku bukiiko ne bagamba nedda kubanga the fact is nebatuuka mu kooti kooti gamba baali mu butuufu zaneno nga njagala tube realistic eri bannayuganda tubalimbalimba nti mu mbeera yonna ono omulaba tayagala kuluuzinga biki bye yazimba emyaka makumi abiri kyovala bawulira salaamu musumba akugamba bwe baali bakola constitution baalekayo akantu akugamba reconciling otegedde there will be an option of reconciling naye njagala kubuulira akalala okumanya oli w'amaanyi owennajja nankumbi sente zaalina zimenya n'amateeka zimenya zitya amateeka sente zaalina zimenya n'amateeka rali zibadde bakola walo gye bakamala okukola egundi eno babiri ya Judith bayala kiikirira wa buyikwe buyikwe saidi ze buyikwe okwabadde ne kabako ng'ayimba yada agenze nga muyimbi ti nambi kwa kabadde ne kabako ng'ayimba yade tazinaada ayimba kabako ng'atera kuzika wade ne kabako ng'ayimba ng'azina secretary general paka chini paka wasi nandala nandala yabadde se kabako tola kabaka zina paka chini Nanda la damu semu endo. Mwami nanda la yala zenti ya basaji ya bagiswe embalu. Ebazina ya abuereji. Amina. Ya gizek paka chini kabako naduka obudu singo musaji ya muti la wansi mbibuwa. Na ye, rari zaabwe. Omusaji omu ya gambi. Zikule emberu wako gundi. Trela ya bia. Kulia kusanyu kakukesa budde. Wenda jana nkumbi. Ha. Pozo liwe masaka ya fumba mire. Kakati yakadi mwe abayogera ogeze bigambo. Wanekampala ogamba abantu. Eh. Motoka yiyo tuere kulembede kunywa kusanyuka budde kukesa. Kitegeza ayogera na batamivu kati kira jabaisa amwega. Chongero kulaga. Eh. Era oli yabadde agamba abe katonga bagambye. Zine namba ze zirabikira ku rali z'abantu. Siro erali ze zaddala nti omuntu azze. Wabula bayina bye basuubira okufunayo. Okitegedde? Nkufuna. Tuddeyo ku kiri omukulu kye yatugamba nti sente zajja nnyingi zibadde ziyina kujja mu installment. Zogamba zimenya n'amateeka. Okay. Leero nabo batudde. Kye bakoze lukwango. Kakati awo nawo tujja kujjawo. Nandi obudde butandise. Ensonga zino zonna ze twogerako. Ono omukulu akulembere eggwanga lino bye yayogerako. Era byazze akola. Enkola ye yakulaba bantu abaali badde ku sayidi emu nga balwana ku nsonga. Fa abaali badde bagamba nti balwanyisa kujjako mwami Museveni. Kati ate bali mu kulwana bokka. Ng'obudde bwe bukola ki? Ne bugenda. Ono ayagala entebe agirina ayongera kwetereza kubanga yali na mu campaigns. Twamulabye Bukedeya. Yagenze kugula ukisaawe nenge bigenderwa bye ki? Campaign. Bwe yamaze nakubalaale. Yonna gyagenze ku baziyita batyeze tuzze tulaba. Thanksgiving. Thanksgiving. Ziggwanara. Olugira bamarara yaba murali. Kakati awebuliza abaagala omujjako bo bafunye omukisa ogwo ogwogerezeganya n'abantu oba ebiriwo byakulwana nakwerangira. Oba tuli wamu wa mizanero. Omusajja n'agamba nti tugenda kiwa emyezi mukaaga. Emyezi mukaaga kitegeeza ojja kuba osigazza emyezi mukaaga tuwadizi kalulu. Political pattern n'asobola okuvuganya mu kalulu ak'omuntu abaddemu emyaka 40. Bajja kugamba if NUP did it. No. We also did I've it. Given you reasons why. Nkwadde ensonga. Yeah, your reasons are valid. Nkwadde ensonga lwaki? Transformation of people power to NUP. There was already a political organization that just needed an official name. Okuvuganya
efune winge yebyobufuzi kakati bwetuba tuogera ensonga zino zonna abantu njagala bazitunuulire liise jjo giri entero okubagamba abamu byannabyabufuzi abali wano abali e Katonga abamu abaagala okukola ekibiina ebimu ebibatawaanya greed obujja efutwa obukyayi nefubitizi nenge neko omanya ebivume bive Masaka lwaki abamu benkugambye bawulya they can't serve under the leadership of Mwami Kyagulanyi kati balowooza nti olw'okuba abamu baabateekako n'ebifo ebyobukulembe abamu baali baka ba parliament basuulibwa nga babajjeeko mu buyinza babaka ba Nuupu walaba ekyali e Kawempe waliwo munnaffe omu ayogera nefutwa nokuvitizi enge obukyayi obujja lwakuba eky'omukisa omubi nti Nuupu teyasikowali nga ate mu kifo ekyo gwe yajjayo naye n'apyanta gwe yateekayo eyatwala akalulu ate naye naakola ki n'apyata so mu mbeera yo yonna gye tulimu abakulembeze abamu teboogera nti baagala kukyusa ggwanga abamu balowooza nti ebifo byabwe byatwalibwa baagala byezza baagala kulowooza nti eno gye banadda kubanga baali b'amaanyi ng'ensi ebatya bwe banaakola political party ne new formation bajja kudda mu bifo byabwe nga b'amaanyi kubanga eri bwe bakulosinga balaba tebalinawo bafiitinga ebifo byonna byatwalibwa dda kitegeeza balina kubanga abawagizi oba ba activists oba bawero wishers naye nga bwoba oyagala kujjako Mwami Museveni nga bw'ogamba bwewali joinis wali ati siwali wadde amagezi ate mu demokulasiya gwe mupreachinga namwe gwe mwagala okuvuganya era okusobola okubaawo osobola okuvuganya bw'oba osinzizza amaanyi ne bakuwa omukisa gw'okubukulembeze so ensonga zonna eziriwo naddala ssaawa zino z'olaba esinza okuleeta obuzibu bantu kulowooza nti ebifo byabwe byatwalibwa birimu bantu balala kitegedde nkufuna singa tuli mukujjako Mwami Museveni waali badde olaba ng'abantu tebeetaagana kukola political parties nyingi owulira political parties weziri ne mu nsi zonna za America ziyina America ndo zirina political parties ezisukka mu ataano naye tumanyiiko bbiri lwaki olowooza z'ez'omugaso Republican Democrat ne mu Uganda tuzirinawo nyingi tumanyiko sawa zino lwaki goloza Mwami Museveni nga bakatumba oye yagana okulija esalinga ebibiina byabwe ng'ate guli omulundi baaliyo twakolako sho n'otulaga gwe kennyini nti waliwo ebibiina musanvu gwali mutwe 7 new political parties registered omwali ne People Power Front netugamba oba omukulu gy'agenda okujja nayo kuba n'omukulu naye agenda kukola all signs show naye sawa yonna kakati kuba yali atusuubiza ku Masaka ku Thanksgiving tujja balaga n'ebyambalo anti waliwo bw'oyinza okwagala okuyingira ekino naye nga kigenda kukuba ng'omaze okulaga abantu nti gwe from day one ebigendererwa byo byali byakweyawulako kufuna w'oliira kati kasoopi mamu omanye ebyobufuzi byakubala ogenda okubalamu ng'ekyo kikuyiwayo n'ogamba kangira ndi ku stand by era njagala otunuulira FDC eyo eye Katonga bonna bannabyabufuzi abaagwa abasinga nga bakubibwa NUP ogenda balaba nga bajoyininza ekikoosi naye nga abo betugambako teboogera bulungi ku National Unity Platform wabula bajoogera bagivumirira olw'okubajja omugaati mukama olwakuba nti balowooza nti ebifo bye abalinga abaali permanent byatwalibwa abakulembeze abalala ntegedde kakati olumwogenda kwogera statement kuyito gy'obuuze ku bantu magambo ono yagivuddemu eno omugaati gwa bata ogumanyi basajja banyivu nnyo omugaati gwa bata emumanyi munyivu basajja banyivu nnyo abo oda gw'ogamba njogera ku bannayuganda abaali balina ebifo byabwe abalina emigaati gya bata mu kamwa ne bagibajjako ne bagibasuuza kati nga balya emigaati mikalu obanga badda ku bagiya so muganda azana ono njagala kukubuulira nti buli bw'olaba conflicts within opposition parties zo wali badde suubira nti zaali badde ziri wamu
omanya mwami Museveni is at work nga bwe ntero kyogera kankubuze yakabuzo kana katugera kusala okudde najja nanku oina lukwago oina semujunganda oina mugate gwa bata oina besige oina kangamba abo oina salamu musumba abamu abeni yupi bagamba abasajja bano babere ko opposition nega bali eyo kubabuliwe babadde baagala kubanga bakulembera ate no munupu eseri nagwe yasima negamba ono yajjo kulembera kalike wagambye nti sajja bano bali bateketeke batunulira omukulu principal nga bagamba ono tanateekebwa teekebwa kimala abamu nga bagamba kati nga olaba lukwago bagamba omusajja ono nfakara gwenere ddala jja nankumbi bakubye lukwago olwaleero ne bagamba buli waabadde aleseewo kavuyo akatami nakakuweerezaako nga nakakafu ekyo tekitiisa b-NUP mu abaagala bano beegatire wamu olowooza emitima gy'okukulembera n'okukola obuvuyo bwe bali ginaaba giwedde muyinza okubaagala ennyo bajje wamwe ne baleetayo era emivuyo kati ekisooka mu byonna njagala ngende ku likodi ekyokukola political party omuntu mufune ground ze munaamutaayiriza awawerako sikyalibadde kibi njagala mbere clear ekyokukola political parties ez'amaanyi eziwerako omuntu mufune ground ze mutaayiriza ezeewerako tekyalibadde kibi naye oyina okuddayo ku ground oba ku fundamentals ensonga eziri serious noonoonya ebigendo by'abaana abasinga abaagala kukola political parties oba ba members abamu abaagala okwenyigira mu political parties empya ezikolebwa byebiriwa eyo ensonga emu kyekisoose kye nkugambye nti abasinga balowooza nti ebifo bye byatwalibwa tebali mu kkoozi ey'amaanyi ey'okugamba ntwagala kujjako mwami Museveni nga oba kukyusa buyinza mu ggwanga nga bannansi kye baliko ensonga y'okubiri gye wampaddeko ey'emu ng'ogimpadde olina ke wagambye mu mbeera eno pulezidenti Museveni mwali ng'NUP agijjawo agizaawo agijjawo era n'abagiteekawo emirimu gyaggwawo kijja kwewuunyisa nnyo nga bano basobodde omanyi lwaki ekintu ekyo nkyogera nnyo njagala otunuulire FDC ye Katonga njagala ogitunuulire ebikonge ebyamanyi bye tubadde tulowooza nti biri ku opposition oba ebimu bye tulowooza nti biri ku opposition kubanga tosobola kwogera amazima gali nti tosobola kwogera ku byobufuzi bya Uganda waliwo ewantu nupu gyebadde tennafuna maanyi that's the fact naye ng'abantu baayo n'abamu bayinza okuba tebwawagira mwami Kyagulanyi ng'omuntu naye nga baagala change mu ggwanga nga bo opposition tuli wamu nga tebawagira mwami Kyagulanyi ng'omuntu naye nga baagala change muki mu ggwanga naye ng'abantu abamu bayinza okuba bawagira mwami Besigye abamu bayinza okuba bawagira Mugisha Muntu abamu bayinza okuba baagala mwami Lukwago ng'omuntu abamu bayinza okuba baagala Sentinel omumanyi Sentinel waali ava saidi ze Kasese ye muwanika ye treasurer weno Katonga n'abalala basemuju n'abalala kuba Semuju leka nkuweke ekizambo Semuju yawangula obwa MP nga simubaka wa Nuupu mu Kampala Nuupu weyakukumba yakuba Semuju abantu awo ewuwe erya mu didendoza yamusinga emirundi ng'esatu Kira municipality naye lwaki olwoza Semuju baamulonda Semuju kubanga aluddewo ekyokubiri abadde azze ayogera ensonga bannayuganda ze baagala okuwulira ezaddala ng'asitandinga nga ne mu paliamenti abantu bamulaba ng'akwata ku nsonga ez'ekinyuzi zennyini naga amapeesa amanene munnayuganda agasuubira nti gakwatibwako ye ng'agasongamu nekutaokusyonga agaleka bubi okitegedde naye olunaku luno essaawa eno simanyi oba abantu bakyamulabira mu kifaananyi kyekimu ensonga zapogadde mapooga zamuyisa batuuka abamu ne bakola kiri batandika okunanaagira kakati ezo ensonga bannayuganda kyenva nkugamba si basiru gwe lwaki olowooza mu Kampala abantu baalonda Lukwago wa FDC ne balekawo Nabbiira Ssempala wa NUP ebyo byonna tulinaobiddabyo ne tubitegeera otegedde abantu si basiru n'ebintu ebimu babiraba naye kakati abantu baadde bakusuubira nti oli straight ne batandika okulaba nga onanaagira
bagamba ono bulijjo alabika abadde opposition ne gundi ani ono owe Kampala nsereko Muhammad simanyi lwakuba nti Muhammad ye njawulo gyalira ku basemujo Muhammad ye yatandika we NRM nafuka independent nafuna obuzibu we nafuka independent naye era tekimujjako abantu basinga aba NRM basinga ba independent era basigala ba NRM leaning bogere ebintu mwami Museveni byakola ki byayagala byakkiririzaamu so mumbeere eno gye tuli mu kwogerako njagala kuddako e Katonga manya najja nankumbi najja nankumbi ayisiza bubi nnyo lukwago oyina statement zompeereza nange mbadde zimunziraba ebiri e najja nankumbi n'ebigambo ebyogerwa simanya akasanke kaakulema simanya olema okukulaakulanya ekibuga Kampala n'olowooza onasobola obwa president ye ng'amuli yatyo obwa president bwe yabusobodde ddi omanyi bagamba bw'oba olina enzigi ez'endabirwamu tokasuka mayinja owulira muganange ye ng'amuli yati bwe yasobodde ddi obwa president kakati ebigambo ebiwanyisiganyiziddwa bannaffe ab'ennajja nankumbi si byabakulembeze abaagala okutwala obuyinza mu ggwanga naye kirala ndabanga abasajja abo abayivu anti abamanyi nti Lord Mayor is equal to a ceremonial leader. He has no power. Babimanyi naye befudde bano abalonzi be Kampala nti twalonda lukwaga akyuse lukwago has no authority kyebali mukola bakiyita propaganda and blackmail kyebali mukola bannaffe ab'ennajja nankumbi basiga ekifaananyi ekyobutwa okuddira omuntu n'omusiiga ebintu ebimutyoboola naye saawa ze baagadde okukoleramu propaganda n'okublackmailinga bannayuganda ebali mu biga amanaddala baawano bategeevu nnyo ebintu babigoberera bamanyi nti ekibuga Kampala kyonna kiri wansi wa executive director tegedde because it is run by an authority gundi road mayor namba 3 mu kibuga mu buyinza njagala ogende ku website ya KCCA ojja kulaba executive director waliwo minister by the way minister hello minister then executive director waliwo ne state minister tokwagajanga mu kyakuna atenga ne roro yebisere bisinga he cannot advise the technical department tutwandikoze runo olugudo ebigambo akoma kusuggestinga ebigambo mbiulide bive najja nankumbi sibigambo byabukulembeze ku bantu abagala okutwala obuyinza ozo ogambye amoli ati yengo wa president ko yabusobola wa yabusobola d yatambuze ebigere sebo ayogedde ne statement yao kaso ulide omuntu atandise okwejjusa byeyakola naagamba we did a mistake aka kwetondera muntu kakati omukulembeze obononya obuyinza you don't say such statements mu public kitegeze wakola denso byo na Uganda zibateetaga kuulira ebyebite ebi okwogera okukulina kuba one on one so olwaleero mugisha muntu yejerezeddwa ate bonna bamwejereza bonna na yebe tebabiyogera mu public ngo oli mukulembeze ngo nonya public office oba oyongedde okulaga nti oli munafu nnyo wale uddeko mwa Museveni nava neyetondera omuntu yena mu public kitegede kakati mu nsi zino ngaezaffe we tuli ebyo tebite naye kyekiboogeza bati ensonga ze balina okwogerako baali badde boogera issues nsonga n'ogamba nti mwami lukwago ensonga bweti ne bweti twali badde tusuubira nti wakola bwoti ne bwoti kuba mpulidde be bayita bamoolo bagambye beesige balukwagawo be bamoolo abatuufu naye ne mugisha muntu bennyini abo abagamba omwetondera bamuyita moolo nga tebalina bujulizi kati bali wiringe okubeera nga betonda buli kaseera gwe bagamba okwetondera bennyini bamuyita ki moolo kakati ne bano batandise obayita bamoolo kakati byembiri mukugamba nti lwaki olinda ekintu nekimala okusajjuuka lwaki ebiseera biri ebikadde nga bakolagana Dr. Kizza Besigye lwaki bamuyita moolo Dr. Kizza Besigye amala bagamba nti baalya ssente naaleeta n'obujulizi ne balyoka batandika omuyita moolo so tulowooza nti ebyonna ebisiigibwa bigambo bya buswavu byakweyisaako kwongera kulaga ekifaananyi nti bannaffe ffe nga tuwaana eggwanga litereere
bamativu je bali mu kulya sente bali mu kulwanira mugati na bifo tugenda kulaba FDC najja na nkumbinga egudde ku level ya UPC oba DP babaka babiri omu obate bakyasobola kuleta na mbaka sawa zino kubaba na abali eno katonga bali ngabe bali na babaka abasinga omuntu yenna eyasigala najja na nkumbi aina olusozi lungi gambalagadde olw'okunnyonnyola bannayuganda ekibiina ekyo nti oba tekikolagana mwami Museveni kyani kubanga abantu ekiri mu FDC bakirabako mu DP nebakajja bigwa paka DP we yatuuka kuomeka bali baana basatu kakati bijja bitambula mpola era abantu si basiru babitunuulidde ky'ova ba mukulonda okwaggwa before okulonda kwetu akagenda mu okwagwedde 22 mugumu FDC yali esinga abakule ababaka ne bakendeera nupu beyina ate FDC yaite bafuna ake emyaka 2 gye yamalawo waliyo omuntu ye nali mu nupu nga mubaka yava mu FDC na wangu leno obaka naba basingo twalo obaka bali bavudde mu DP FDC te yaleta nnyo bantu mu nupu naye akalulu baji kamabonga bali bakyekkirizaamu nga balowooza b'amaanyi era nnupu yayita alina structures bali basuubira nti emala ekotakota mugalumonde bali bagumu nnyo nga boolaba mugaati gwa bata nga balaba abantu bonna abali besimbye ku kaadi ya nnupu bazanya mbuzanyi kitegedde that is a big statement okubeera nga teri mubaka wammwe yajja eno kufuuka mubaka wabula ne baba kuba akalulu wali munda ne mugwa ne muva ku kya leader of opposition tovola baba singa bali bita era ekibiina kya national platform bona basinga baluzinga ebifo kale focus 360 between the lines okuba tochi mu nsonga yetu eta mudolo na ku wali tujja koma huko wiki tuongero zite ozita ganjula obudde buzibye tulesta ina sente zigula kitala obudde buziba onako olwalero enkuba etukubye nnyo wabula nyongera bajjukiza Almond Tower Enterprises Uganda Limited bakugamba nti nno ebya real estate bakwase nana abo mafuwash nana ddagala musawo wa manyo gwe mwenyita musenyese manyo ganyenyera manyo gavamu musayi kyali nyama nana akimala oyogera onakaswa kabi nana akimala Haji asini chiza. Kujia bamwe ba mama bamwe basenga bamwe festive season yeyingiddewo. Mubatwalire mukyalo. Haji asini chiza musomi wa dua. Bai nebizwe byenjawulo. Kujia kwetaage dua. Musajja katondo yabenga kuisame dua. We out.